era ne tutegeera katulina wembozi musembezo obutebe bizonto abazonto watuko lwatuko obuluganda ngotulabira waliwo bwakabaka waliwo abaddugavu kyokka buli wala nnyo okuva wano wetuli twabategeezezza nga tutandika leero abalina amagezi muleete obutebe kitegeeza abalina amatono mulinde ekitambiro ekiddako muzeeyo ku bwakabaka obwaliwo edda ennyo bwali bulungi era nga bweyagaza buli n'abantu batono kyokka nga beeyagala tusaba mutusonyiwe erinnya tulyerabidde kubanga naffe batunyumiza bunyumiza tujja kuddayo nnyo ku bakabaka baasooka eyatunyumiza emboozi eno yali musajja muzeeyi naye ng'agamba mbu yalaba kabaka omu mbu kubanga yalwako nga tava ku nnamulondo abazonto kyokka mbu omusajja ono mukujja kabaka yasooka kulwana ng'ali ne baganda be n'emikwano gye bonna mukutandika okulwana baalina ensonga zaabwe nga kabaka eyaliko yali atulugunya okufa mbu ngatta abantu kaniimaki mbu ng'asosola nnyo ng'awa bamunjuye ono kwe kwevaamu ne bakwata amafumu ne bamutabaala era ne bamuwangula ne basuubiza bingi ebyo bwakabaka obwo era abantu baabwo bambi baasanyuka nnyo nga beebaka kutulo era nga basanyufu kyokka beekengeramu kubabaka ono omupya ensimbi zonna ze baalina yasooka n'azibajjako n'abalekera butono nnyo bonna ne beewuunya munnange kabaka oyo bwe twerabidde erinnya abamu ku balwanyi beyalwana nabo ne bafa mu bwangu awo ng'ate tebalwadde n'alyoka asumulula obukambwe eri abantu obwakabaka bwonna ne bumanya nti tuwedde bakabaka abaasooka mbu baali basosola kokkono bwe yajja yasinga abaasooka emirimu emirungi mu lubiri nga gyabalangira bokka buli awali akalungi ng'osangawo balangira ng'omukopi okwogerako nga basiba musibe abantu ne balaajana nti kabaka tuyambe ab'olulyo olulangira batubbako ettaka lyaffe kabaka tafaayo kaniimagi ne batuuka n'okusaba nti waakiri ku ttaka lyonna batuweeko mayiro kenda kabaka yagaana yafuga abantu bali n'obukambwe obungi ekiseera ne kituuka nga takyalina nsonyi nga ne bw'oba zzonto n'oyogera ekintu nga bakukwata ssebo kabaka yali atabuse izonto abazonto abantu baasoberwa nga kabaka atabuse beyasanga nga bakulu abo baafa ne baggwawo beyasanga nga bato baakaddiwa bonna bino si byawano bino bya bwakabaka kati abantu bali ab'olulyo olulangira abaamulwanirako baatandika okumuwakanya nga balaba baswala naye tebaakola kabaka yatabuka nabo n'abazibanga nga tafayo yadde oba baamulwanirako ng'agoba banne bonna kaniimagi ng'agamba kimu nti nze sejjusa besi gyeva yonna mmanyiiyo yaleeta emisolo mu bwakabaka bwonna nga ne bw'osala embuzi alyako oludda ab'olulyo olulangira ne babba buli kantu nga kabaka atunula era nga tafaayo bizonto sabazonto eyatunyumiza yatugamba nti ekiseera kyatuuka abantu b'obwakabaka essuubi libaweddemu naye waaliwo akasajja akaali akasonyi k'endingidi kaali kaasomerako ebweru ng'abazungu baakatuuma bobu kaali kavubuka kawanvu naye nga katono nga kasuna endingidi bwe kava ebweru okukomawo mu bwakabaka kajja n'omwenge kati gwe muyita wayini wayini yalimuka kyokka ng'awooma akavubuka kaatambula mu bwakabaka bwonna nga kagenda kagaba wayini bambi kasajja kattu abantu kabanywe wayini ne batamiirira ddala nga buli gw'osanga atamidde wayini bobi wayini gwe yaleeta ne yeefuga obwakabaka zonto salazonto abantu baddamu okuseka nga wayini abawadde essuubi era baatandikira awo okusaba akavubuka nti mwami bobu wayini gwe yaleeta nga tumwagadde nnyo ng'ekyo kinyiiza kabaka ne gufuuka musango ng'okuwaana wayini gubeera musango era ng'osibibwa kabaka yali mulungi ku ntandikwa eno naye awaasemba kabaka yali bubi nnyo kye yasooka okukola ng'atudde ku nnamulondo yagula nnyo amafumu aganaamukuumirawo abantu ne batya nnyo n'afuga nga bw'ayagala ettaka ne libbibwa ab'olulyo olulangira abantu b'obwakabaka ne badduka ebunaayira bambi nga bakooye ng'embeera ebanyiga izonto salazonto bakooye gwe mbagambi yatuuka n'akaddiwa nga n'ab'emyaka ataano
nabo bamuyita jajja kabaka teyakowa yalemera nnamulondo obwakabaka bwafa buli wamu ne wononeka kabaka akoye takyalambula bwakabaka enjala yaluma abantu nga kabaka tafaayo obwavu ne bubaluma nga kabaka tafaayo kyokka oluli olulangira nga lwabuli bulungi bwe lwabulwanga sente nga kabaka alagira nti mweworeyo sente mu bwakabaka obulala ati amabanja ne gawera mu bwakabaka obwo bwe batunyumiza olugero olwo ne lutunyumira nnyo ne tugamba nti nno nama katubanyumizeeko so wano tuli bulungi ebyo tebiriiwo wano ategedde waakoono leeta ebirabo byaffe tuli bizonto era ne tutegeera ale mubeere bulungi omukama abeere nammwe.